Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku mulundi guno eno tuzze okubanga tumaliriza omuteeko ogusembayo ogwa amateeka aga ra'u, amateeka agafuga ensoma ey'ennyukuta ya ra'u, ahkamu ra. Era nga ku mulundi ogwasemba twalaba oba emabegako twalaba ra'u ogizitoya ddi, era ne tulaba ra'u ogiwewula ddi, mbeera ki mulina okubanga ogiwewulira. Kati ku mulundi guno tugenda kulaba embeera ezitukkiriza okubanga ra'u eno tugizitoya oba tugiwewula. Embeera ezo zetugenda okubanga tutunuulirako omulundi guno eno insha Allah. Wabula embeera zino eno zijja tegeerekeka nnyo singa wategeera embeera ezasooka oba singa wategeera ddi ra'u lwe tugizitoya ne ddi ra'u lwe tugiwewula. Naam, ku mulundi guno eno nga etulaba wano eno giri oba ziri embeera bbiri mwe tuyinza oba mwe tukkirizibwa okubanga ra'u osobola ogiwewula oba osobola okukola ki, okugizitoya. Embeera zino eno ze ziripresentingiddwa ebigambo bino eno bye tulaba ebiri mu miteeko gino. Waliwo kino ekisooka tukisoma firqin kattawude, firqin kattawude. Then oba binene ebirala misr oba qitor. So embeera zino eno tugenda kubanga tuzitegeera insha Allah. Wabula nga emiteeko gino gyombi giyina kyegifaanaganya, ekisooka ra'u eno yo yennyini erina okubanga eriko sukuuni. Ekisooka ra'u erina okubanga eriko sukuuni. Ekyokubiri erina okubanga ekulembeddwa, waliyo ennyukuta ekulembedde ra'u eno nga eriko kasira. Nkiddamu, ra'u eno mu mbeera zino eno ra'u eno erina okubanga eriko sukuuni. Ekyo kyekisookera ddala. Ekyokubiri erina okubeera nga ekulembeddwa ennyukuta eriko kasira. Naam. Kakati okugeza mu example yaffe muteeko gwaffe ogusooka tulina ekigambo kino eno kiri firqin kattawude, firqin kattawude. Awo ra'u ngizitoyezza naye era osobola ogisoma firqin kattawude, firqin kattawude. Essaawa zino olina okubanga osobola okwawula azitoyezza ra'u n'agiwewudde. Ogusoose ngizitoyezza ne ngamba firqin kattawude. Oguzeeko ne ngiwula ne ngamba firqin kattawude. So weetegereza ra'u yaffe wano eno eriko sukuuni. Kati ekulembeddwa fa'u eriko ki? Ekulembeddwa fa'u eriko kasira. Ogirabye? Ekulembeddwa fa'u eriko kasira. So embeera eno ebeerawo singa ra'u eno ebeerako sukuuni kye twasoose okulaba ng'ekulembeddwa ennyukuta eriko kasira. Ekyo ekyokubiri olina okuba nga obimanya ebyo. Kati ekyeyongerako, singa ennyukuta ejja mu maaso ga ra'u eno eya sukuuni, singa ennyukuta ezze mu maaso ga ra'u eno eriko sukuuni, ebeera emu ku nnyukuta enzito. Singa ennyukuta ezze oluvannyuma lwa ra'u yaffe eno eya sukuuni, ebeera emu ku nnyukuta enzito. Naye ennyukuta yaffe eno enzito erina okubeerako empeerezi eya kasira. Kati nga olaba mu kigambo kino eno kiri firqin, qaafu yemu ku nnyukuta ki? Enzito. Wabula kino kikola singa togenda kuyimirira ku qaafu eyo, wabula nga ogenda kugiyunga ku kigambo ekiddako. Amakulu nti si kyogenda okuyimirirako ekigambo ekyo. Ekino ekigambo mu example eno tulinamu firqin. Singa qaafu eno si gy'ogenda oyimirirako wabula nga ogenda giyunga. Mateeka gali ana. Ekisooka ra'u erina okubeerako sukuuni.
ekyokubiri erina okuba nga ekulembeddwa ennyukuta eriko ki eriko kasira. Then ennyukuta ejja oluvannyuma lwa ra'u erina okuba nga yeemu ku nnyukuta enzito. Yeteeka eryokusatu, ennyukuta ejja oluvannyuma lwa ra'u erina okuba nga yeemu ku nnyukuta enzito naye nga eriko kasira. Then etteeka eryokuna olina okuba nga ennyukuta eyo si gy'ogenda oyimirirako, amakulu nti olina okuba nga ekigambo ekyo ekirimu ra'u eyo era ekirimu ennyukuta yaffe enzito si ky'ogenda oyimirirako, wabula nga ogenda kukyongerayo okiyunge ku kigambo ekidda kubanga aya okyagyongerayo. Then awo okkirizibwa okuba nga ra'u either ogisoma nga nzito oba nga mpewufu. Okkirizibwa okuba nga ogisoma either nga nzito oba nga mpewufu. Kyonna ekikwanguyidde so osobola okisoma firqin kattawude oba n'okisoma firqin kattawude, wabula singa oba ogenda kuyimirira ku kigambo firqo then ra'u awo oba oyina gizitoya buzitoya, oyina kugizitoya buzitoya. Awo tewabaawo kyanya, tekuwa kyanya kubanga osobola okwawulako, osobola okulondako, nedda awo oba oyina kugizitoya buzitoya. Nga twalaba ekigambo kyaffe kiri eri mu kuzitoya we twalaba mirsade. Okijjukira ekigambo ekyo mirsade oba firqa. Twalaba nti wano ra'u enogifuula nga nzito olw'ensonga nti ennyukuta ezijja yesi nnyukuta nzito naye ziriko fataha si kasira. N'osoma nti inna rabbaka labil mirsade, awo ra'u oba oyina gizitoya buzitoya kuba saadi eriko fataha si kasira. Kino nakyo era twalaba nga ra'u ekulembeddwa kasira eriko sukuuni, ennyukuta ez'oluvannyuma lwayo yeemu ku nnyukuta enzito, naye nga saadi eriko fataha. Naye ku kigambo kyaffe kino qaafu ye ate eriko kasira teriko fataha. Ate n'ekirala nti ekigambo kino ogenda kukiyungako ekigambo ekirala, kyovula nti wano nabiwandiise bibiri. Nawandiise ekigambo firqin n'empandiika n'ekigambo kattawud, n'ogamba nti firqin kattawude oba firqin kattawude. Kansubiri ako kategerekese. Katufune wano eno aya ejjo tulambika obulungi insha Allah tubeere nga twongera okukinnyonnyoka. Naam, example yaffe gye tulina tugenda gijja mu suratu Shu'ara aya ya 63 awo wentadde bbulu. Tugenda kusoma aya yonna, tugenda kusoma okutandikira ku layini eyo yennyini weetandikira. Tetugenda kusoma aya yonna, tugenda tandikira ku layini eyo weetandikira insha Allah. Ogenda soma bw'oti. Tugenda soma singa njagala kuwa njawulo singa oba ogenda kuyimirira ku kigambo kino firqin n'oba nga okiyunze okukimalayo. Tugenda tandika tugambe a'udhu billahi minash shaytanir rajim fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdil azim. Awo njizitoyezza. Then wemba njagala ogiwewula neŋŋamba fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdil azim. So oba osobola okusomawo mu mbeera emu ku eyo yonna gy'oba osiimye, either ogizitoya firqin kattawdil azim oba n'ogiwewula firqin kattawdil azim, as long as ogenda giyongerayo. Naye oba oyagadde nga ogenda kuyimirira ku kigambo firqo ogenda soma fanfalaqa fakana kullu firqo. fanfalaqa fakana kullu firqo. Firqo ogenda gizitoya. Awo ba tokkirizibwa kubanga ogiwewula singa ogenda yimirira ku kigambo ekyo. Kansubire ako kategerekese. So eyo yembeera esooka singa ra esangibwa nga eriko sukuuni nga ennyukuta ekulembedde eriko kasira, then ennyukuta ez'oluvannyuma lwa ra'u nga yeemu ku nnyukuta enzito. Naggamba olina okubanga ezo zimanya ennyukuta enzito, nga yeemu ku nnyukuta enzito kati nga wano eno qaafu ate nga ng'eriko kasira ng'era
togenda kuyimirira ku kigambo ekyo wabula ng'ogenda kiyungako ekigambo ekirala mu maaso gaakyo. Naam, awo okkirizibwa okubanga either ozitoya oba owewula. Naam, omuteeko omulala, omuteeko gwokubiri gwe guno eno gwe tulaba wano eno ku kigambo misru oba qitru. Ekigambo kino twagambye nti amateeka abiri agasooka mu nteeko guno mwe tukkirizibwa okubanga either ra tugisoma nga nzito oba nga mpewufu. Amateeka abiri olina okubanga ogamanyi. Ekisooka ra erina okubanga eriko sukuuni, erina okubanga eriko sukuuni. Ekyokubiri erina okubanga ekulembeddwa ennyukuta eriko kasira. Naam, ngambye amateeka agabiri olina okubanga ogamanyi. Tugalabye wali mu muteeko ogusooka, then kati ne muteeko guno ogwokubiri namwo ra singa ebeerako sukuuni era nga ekulembeddwa ennyukuta eriko kasira. So nagamba nti buli wenkugamba nti singa ebeerako sukuuni naye ng'ate olabako empeerezi, kiba kitegeeza nti awo mba ntegeeza nti oba ogenda giyimirirako. Naam, nagamba mu vidiyo ezasooka nga tusoma ennyukuta enzito n'ennyukuta empewufu nti weŋŋamba nti singa ra ebeera eriko sukuuni naye ng'ate gwe ogitunuulira wano eno mu example ze nkuwadde ate eriko empeerezi, omanya bumanya nti awo mba ntegeeza nti ra oba ogenda giyimirirako. Jjukira oba ogenda giyimirirako, amateeka aga al-waqfu gaba gakutegeeza, ag'okuyimirira ku kigambo mw'osoma Qur'ani gaba gakutegeeza nti olina okubanga ra oba ogenda kiteekako sukuuni. Naam, so kakati singa tugambye nti singa ra ebeerako sukuuni ng'ekulembeddwa ennyukuta eriko kasira. So kakati bwe weetegereza ekigambo kino eno tuba tugenda kwongerako amateeka amalala abiri. Ngaali we tulabye nti gali amateeka 4 ku muteeko ogusoose, ne kuno tugenda kwongerako amateeka amalala ameka? Amateeka amalala 2 nti singa ra etteeka erisooka singa ra ebeera eriko sukuuni, eryokubiri ng'ekulembeddwa ennyukuta eriko kasira. Kati amateeka abiri ge tugenda okwongerako, erisooka singa ennyukuta ejja before ra, ennyukuta ejja before ra ebeerako sukuuni, erina okubanga y'emu ku nnyukuta enzito. Erina okubanga y'emu ku nnyukuta enzito ate ng'eriko sukuuni. Naam, ngambye nti singa ennyukuta ejja before ra ebeera nga y'emu ku nnyukuta enzito. For instance wano tulina ekigambo misru ne qitru, tulina saadi ne taa, ezo nnyukuta nzito. Naam, singa ennyukuta ejja before ra nga tennaba kujja ebeera emu ku nnyukuta enzito nga eriko sukuuni. Naam, tukategedde ako nkakuddiramu. Singa ra ebeera nga eriko sukuuni, then ennyukuta ejja before ra nga y'emu ku nnyukuta enzito ate ng'eriko sukuuni, then nga ennyukuta ekulembedde ennyukuta ejja before ennyukuta eno enzito nga eriko kasira. Njagala njogere nga weetegereza ekigambo ekyo misru. Ra eriko sukuuni, wano gitwale nti eriko sukuuni kuba tugenda giyimirirako, then ennyukuta ejja before ra erina okubanga y'emu ku nnyukuta enzito ate ng'eriko sukuuni. Then ennyukuta eyakulembedde zino zonna erina okubanga eriko kasira. Erina okubanga eriko kasira. Ate kino kikola nga ekigambo ekyo ogenda kukiyimirirako. Kino kikola wakkirizibwa okubanga ra oyo ogiteekako ogisoma nga nzito oba nga mpewufu singa ekigambo ekyo ogenda kiyimirirako. Kivula ntugambye nti ra oba ebeerako sukuuni. Kategerekese, ra erina okubaako ki? Erina okubeerako sukuuni. Kiba kitegeeza nti ogirako empeerezi wano mba ntegeeza nti oba ogenda giyimirirako, eryo tteeka erisooka. So ekigambo ekyo olina okubanga ogenda kiyimirirako. Ra okugifuula ng'eriko sukuuni. So either ra ebeerako sukuuni nga yoredde kweri oba nga ogenda giteekako lwa nsonga nti ogenda giyimirirako. Nsuubira njogera bwe ntyo kaba kategerekeka. Then ennyukuta ejja before ra nga tennaba kujja
erina okubanga yemu ku nnyukuta enzito ng'eriko sukuuni. Then ekirala ennyukuta ekulembedde zino zonna erina okubanga eriko kasira. Nga tulaba ekigambo kino misru ne qitru. So kati kijja kuvaayo ndowooza mu aya wetunaba tugisomye. Katufune example ya aya waneeno ejjo tulambika engeri gy'oyinza okubanga obisomamu insha Allah. Kakati example yaffe tugenda gijja mu suratu Yusuf aya ya 99. Allah agamba ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. قولي داونتي نسمي مصر راء جوكلا تواغانتي وبيداكو فتحا وينو جزitoya. So kati kiba kitegeeza nti singa tukisoma ekigambo kino misra ra automatically tuba tulina jizitoya kuba already yeriko fataha yaayo. Kati awo kiba kirutuma nti tuba twagala okubanga either ra tugisoma nga nzito obanga mpewufu tuyina kugiyimirirako tukiteekeko sukuuni. Nosoma فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر. أو ما نجزتو يزا وقال ادخلوا مصر كان قديم فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر. أو ما نجزتو يزا نينغا جتاديكو سكون. Then ويغالو جوولا نوغامبا فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر. مصر فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر. bwotyo bwolina okubanga ogisoma. So ekikwanguyira kyosomawo. Ndowooza weetegereza nti singa tweyongerayo awo oba olina kuzitoya buzitoya, naye kino kikola singa ekigambo ekyo ogenda kikola ki, ogenda kukiyimirirako. So nabagamba nti amateeka gano gaba geetaaga practice. Olina practicinga ne gafuuka part of you, nobeera nga ogasoma n'oba okisanzeewa just kijja bujja nobeera nga okisoma nga bwe kirina obbeera. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khayra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.